الله أكبر الله أكبر يا نبي محمد ينيجي نمرتلو دايركتي لو كنت نعمي عليا تيبوا لاجيلي كوي ماما فايتوا عائشة أوتلو نروامبا إرينيا نريتوا أولنعمي Tuwalika lutu ya wede ngomchala itiwa Aisha Bamutuwala Nga Ali awaddeyo bidadi Amaje lukumi Gawadekele mama wafe Gamutuwale mnyumba Mama wafe wa mzee mnyumba ya Nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Otalo lojeruwali Nga batambulira umyezi Mama bamu wadekela Nebamujia Saidi ya Iraka, Syria Nebamukulukusa nebamutwala e Makka awonno ku mapu wawamvu bwatuuka e Makka fayatuufu lkaaba yeetuula kaaba nadduka Swaffa ne Marwa bwe yamaliriza maama naddeyo mu nyumba ow'ekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukira Allah yali amaze okussa aya za Qur'an enkambwe nga ziragira ddala nti bakyala bannabbi tebawasibwa era n'abakyala abo n'abagaana okwogera ebigambo ebiyinza okusikiriza abasajja nga Allah agamba nti oboolyawo mu basajja muyinza okuvaamu omusajja w'omutima omunafu n'abaako kyagamba bakyala bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakyala batawasibwa be baali bakyala bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oluvannyuma amagye gaddayo aga Ali gaba gagenda amagye ga Ali ne Maawiya azzayo amagye agamu Saidi emu kumaji aga Ali neetuuka mu katundu akayitibwa akamu katundu mu butundu mu Syria ne bakola ne bakampinga awo ne baganti abantu Ali yatadde mu lutalo luno abantu baffe bangi bafiiriddemu Ali ne Maawiya n'ateeka abantu mu lutalo mu kulwanagana tufiiddwa abantu bangi naye obusiraamu obutereeza tiye Tuina kwa ukana kwa Ali. Ye Ali yali amaze okumanya nti amaanyi tegagenda kukola wakati yao. Amaanyi tegagenda kulya. Ekigenda kukola tukole kye bayita shura. Shura kitegeeza tutuule wansi twogere. Era ekyaddirira omusajja ayitibwa Maawiya sahaba wa Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam yaisindika kusaidiye spokesman agenda okubeera omwogezi kusaidiye omusajja kuyasindika bamuyita Amr ibn As bamuyitani Amr ibn As atamanyi yaluwa Amr ibn As ye yali negotiator omukulu kumulembe abasiraamu bwe baddukire wakabaka ayitibwa Najjashi Najjashi o eno Ethiopia nga baddukiddeyo abakureishi basindika Amr ibn As akwase kabaka Najjashi ebirabo Najjashi amatire amuddize abasiraamu bana bali baddukiddeyo abakureishi mbabatte Amr ibn As yagenda naye ugane Najjashi okakananga Jafar yali akulembedde ayogedde ebigambo bingi mu maaso ga kabaka kabaka akabi Najjashi agandi abasiraamu muli ba mirembe temusijja kubazaayo musigale wano ne basigala mu Ethiopia okumala emyaka musanvu Amr ibn As yali negotiator w'Abakureishi Amr ibn As yasiraamuka mwaka gwali gwa munaana nga nabya ava Khaibara Amr ibn As yasiraamuka n'omusajja ayitibwa yasiraamuka na sahaba wa Nabi Muhammad gwe bayita Khalid ibn Walidi mu mwaka ogwokumeka ogwokumeka ogwomunaana bw'asiraamuka nabbi n'amwogerako ekigambo ekinene n'agamba nti aslama nnaasi bannanga abantu bonna bazze gyendi nga basiraamuka wa amana Amr ibn As ono Amr ibn As abadde negotiator munene nyeri ye tasiraamusa takomye ku ekyo ate yakkiriza obusiraamu kyava nabbi amwogerako ekigambo ekyokubiri n'agamba nti Amr ibn As min salihi Quraishi y'omu ku bakoresha abalungi bitegerekese
Kariyamu lukuna as yali kusaidi ya Maawiya era yali negosieta mukuru nga yagwere ensonga za Maawiya nazirungamya ate Ali yalondo omusajja omukulu agenda omwogera mu lukiiko yalondo omusajja ayitibwa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari mutegede Abu Musa al-Ash'ari atamumanyi ye musajja ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubasajja wabana abakwata Qur'ani kumi n'abana abakwata Qur'ani nga nabbi mulamu. Abu Musa al-Ash'ari ye musajja yasomako Qur'ani ekiro nabbi n'agenda ku mulyango gw'ennyumba ye n'amulumika n'awuliriza Qur'ani nga gy'asoma mpitirivu. Nabbi n'ayogera ebigambo bino n'agamba nti abange yagamba Abu Musa ku makya nti wallahi Abu Musa walakad utitu miziyau fi mazamiru Daudi. Nabbi yagamba Abu Musa kituufu twaweebwa ebivuga mu bivuga bya nabbi Daudi amakulu mu malowooza amalungi Daudi ge yalina. Abu Musa wasomye Qur'ani nenzija ku mulyango gonga Qur'ani ogisoma ekiro nensitamaawo nempuliriza Qur'ani. Ani asitamaawo? Bwasitamaawo nabbi Abu Musa namugamba nti ya Rasulullah lau ta'lamuna makanahu mbakumanya nti ku mulyango oli ate nalinjotaddemu ebinyonyodo nenjinyonyola nenjisoma nnyo nesategedde ya Rasulullah naga nti Abu Musa osomye Qur'ani. Abu Musa ngenjawukana zize yali kusaidia Ali kati Ali mbasajja abakulu byalonda abagenda okuba kusaidia nga banegotiatinga yali Abu Musa al-Ash'ari era alonze ne kitaawe wa Ali ayitibwa Abbas naye ne baganda nedda tukole omuntu omwomu ababiri bano bagende batule mu kasenge besibireyo kye banakkiriziganya wallahi obusiraamu kye bagenda okutwala. Abu Musa nga basisinkana mu kifo ne Amr ibn As bonna basahaba nga beggalira mu nnyumba abantu bali bweru balindiidde ekinaava mu kaama bwe batuuka munda Abu Musa ng'agamba nti nze kye ndaba Ali ku lulwe tukole endagaano naye tuwandiike empandiike tye nga basooka bawandiika entegeeragana wakati wa Ali Amirul Mu'minin ibn Abdul Muttalib ne Maawiya ibn Abi Sufyan agundi ng'agamba Amr ibn As nti endagaano bw'oba ng'osoosa linnya ya Ali tugigaanye. Ali ng'abaga nti baagala ki? Baagala kusoosa nga tewali linnya. Maawiya mwile gamutuukako nga abagamba nti Ali Amirul Mu'minina bakijjeko wamiru waabwe laisa amiruna samiru waffe naye kyenzikiriza ku Ali ansinga fadlu ansinga ekitiibwa wabbeeyi maaso ga Allah. Allah yamwejjana nga kyali mulamu muganda wa nabbi kweyo yonna byonna byonna nsinga era nze Maawiya nzikiriza erinnya lya Ali muliteeke waggulu w'erinnya lyange. Oluvannyuma bamala okubeera nga amabaluwa gayitiŋŋana kyakkirizibwa endagaano ekolebwe nga Ali erinnya lye lisukkulumye ku lya Maawiya. Maawiya n'agaana okuyita Ali Amir. Ekyaddirira abaali mu ntegeeragane bagamba nti tujjeko Maawiya naawe ojjeko Ali abasiraamu basigala awo beenoonyeze Amiru nga Amiru gwe banaafuna yenna gwe tubatugenda naye. Abu Musa bakimugamba ng'ate yayimiridde ku lwa Ali n'alaba nga nsonga nkulu naga nti kituufu Ali ŋŋenda kumweyambula takyali mukulembeze neweyambula omukulembezeewo ayitibwa ani? Maawiya ibn Sufyan. Wazira Amr ibn As kyava ateesa naga nti mbadde ndaba mukumala okweyambula Maawiya naawe weyambudde Ali nteekewo omwana wange ayitibwa Abdullah ibn Amr. Omwana wange atya Allah yakwata Qur'ani ayina ebirungi bingi
wazam zainamu wabula Abu Musa al-Ashari nchyo mwana wa kisokasi sahaba echo kubiri mwana wa mutia katonda tumuteka mfitina wakati omwana muleke totumuteka wo tulonde rinye dala nga tukuli mwana wo bachikiriziganya naye kyasembayo mu negotiation ali tugende tukweyambule mu bantu nema au ya tumweyambule tubirekera abasiraba oluvanyuma nga bafulumye bweru nga basisinkana bayingira muziki kyogumu munene nga abasirambo nabalinda ebivudde mu kafubo muzeyi yasooka ayitibwa Abu Musa al-Ashari nga aleeta omukaddima bamala okweta omukaddima nga asayira nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga nti amma abad tusazeewo ffenna okuggyako ali obukulembeze bw'obusiraamu takyali bukulembeze era mweyambudde ng'omuntu bwaneyambula empeta nga sigenda kumuzza ku mukono ali mujjeeko takbiya ne zivuga Abu Musa n'atuula n'agamba muganda we naye ajjeko mukwano gwe ayitwa Maawiya bwe yakwata akazindaalo oba yayimuka okwogera oli n'agamba nti nywezezza Maawiya n'akwata ekitala kye yali akutte n'akisimba mu ttaka n'agamba nti nga bw'olaba ekitala oba effumu werinywera mu ttaka nange nywezezza Maawiya muwulidde nga ali munne amuggyeeko nze Maawiya munywezezza Abu Musa agenda okuyimuka okugamba nti sikibadde nga takibiira n'enduulu aba ne baga nikiwedde ali avuddeko naye oluvannyuma abasajja ba Maawiya baagenda bakuba takibiira paka mu lubiri namugani Maawiya ne bamulamusa n'ekiramuso kye balamusa ba Amiru Muminin abakulembeze obusiraamu ali taata we yamunyonyola ayitibwa Abbas ebivudde mu ndagaano n'ebyawukaniddwako nga mu kulangirira ali n'alemera ku bukulembeze naga bwe kiba nga bwe kibwe kikoze mu kulangirira ne bakola ensobi n'alangirira oli ng'ate ffena badde batuggyeeko nange ali nzize ku bukulembeze omugwe ne kugira ki ne kukola ki omugwe gwaddawo abasiraamu Maawiya n'asigala eri ali n'asigala eno gurupu yava ku ali be baayitanga bakhawariji wamala omuvaako khariju nga bafulumye ku ali baatandika okwogera ebigambo bingi ku ali abamu nga bamujajjatta abamu nga bamukafuwaza paka we baatuula groups bwe zaatuula ezo ezabakhawariji ne bagamba nti okutereeza obusiraamu tulina okutta baswahaba bannabbi aba tulina okutta Amr ibn As eyakyusizza ebyali mu ndagaano tutte ne Ali yennyini tutte ne Maawiya ng'obusiraamu buteredde naawe oli wano haaji olina bw'oyagala okutta obusiraamu buteriire ng'olaba ono bw'anaafa n'ono n'afa obusiraamu nga bukola ki tubuyire bw'oyagala okutta haaji njogedde bubi haaji bani bagala baffe busiraamu buteriire bali baalaba meka naye bano abalaba nti balina kutta basatu baali bagenda kutta baswahaba ate bonga si baswahaba ate nga bagenda okutta abamu baweebwa n'ejjana nga bakyali balamu oluvannyuma baasalawo nti tugenda kubattanga ennaku z'omwezi nnya ku lunaku lwakuna naye ali bwe tugenda okutta abeera kufa yakola ekitebe era gy'asaaliza abasiraamu be ate ye Maawiya naye tugenda kumutta ye Maawiya abeera Siriya ate ye Amr ibn As abeera Egypt ye amiru wa Egypt ne banoonya bagambye alina ipsamu ya bulaaka nga yazze nayo asibidde abasiraamu mu muzikiti baagala bayambeko abasiraamu bagende naam oluvannyuma ne bagamba ntutte abantu basatu ne banoonya weakness okubatta baamiru abo tusize magezi ki abasatu ne bagamba nti kintu kyangu abakulembeze b'obusiraamu be bayisituka ku makyanga omwaziinyi tannaba kuyimuka ne bayita abantu okusaala omukulembeze nga amiru yayimuka ku kyalo swala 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 nju ku nju bw'amala omwaziinyi alyoka yaziina bwe kitebwe kyali fitaara yaffe
mukategeda oboli uwonga mubajaze oba kamoga swala swala gwe mulimu kati ali yazuka kumachia kumi nani ko kuita abantu kusala kati abasajja abali balondeddwa abatemu balonde abasajja basatu abasajja abatemu abo nga bakwata Qur'an mutwe nebetema nadhiri nti nze ngenze Iraka nze ngenze Kufa nze ngenze Syria nze ngenze Egypt naye tulina obati naku z'omwezi nga 14 onaku lujja kuba lwakuna omwezi gwa gundi abasajja ne batambula omusajja yali agenda okuta ali baali bamuyita omusajja yagenda okuta ali baali bamuyita Abdurrahman Munji naye yama nze ngenda okuta ali mission yange n'atuuka bulungi ku kyalo ennaku zikyatambula n'aziga ali engeri gy'atambulamu n'akwata ekiso kye n'akinnyika mu butwa okumala ennaku 20 ekyambe nga kyakisala n'akinnyika mu butwa n'akirekamu ennaku 40 obutone buyingira mu kiso n'ekigegera nga ne mwaba akonyeko bw'ati obutwa bukuyingira n'ofa naye yali agenda okuta Maawiya naye n'asongola ekiso kye naye ng'agenda mulumba ku subuhi oluvannyuma naye agenda Egypti agenda okuta Amr ibn As ne batuuka ku nfo nga batuuse ali enkola ye nga talina gw'asuubira muntu kumutta kyavaava mu nyumba ye n'atandika okukonkona abasiraamu swala abaye akazukusa abasiraamu nga 9 omutemu n'ava mu kimuli n'ekiso kye n'amubejjula omutwe we kyasibira wano mu gundi kyasibira ku nnyindo lubu nabi Muhammad yatambulako ne Ali hadisi nilyoyimishamu kya Bukhari nga batambula Ali n'akwata nabbi ku kibegabega nga abooluganda batambulamu Ali kyava muga nti ya Rasulullah mbuuliraayo abantu ababi nze nange Ali bwe mbeere mu dduwa mbakolimire namugandi nkubulira abantu ababi Ali timbambuulire naga nti yasookera ddala nga mubi bamuyita kuddamu naga ndi ate yaliwooyo naga nti ye musajja abaali 9 omusajja yeesoolayo Allah gwagamba nti idhimbaatha ashqaha yeesoolayo ne bafumita eŋŋamiya ya nabbi Saleh oyo kuddamu yasooka kanyuga bwati be mubi Allah yamwogerako kitonde kibi naga nti ongena mukolimira namuga nti owokubiri mumbulire naga nti ye musajja ayitibwa Sharif ibn Sharafa eyakwata omutego nga Ibrahimu bakumye omuliro gumaze ennaku 2-3 gwaka naye bayiiya Ibrahimu bamukanyuge batya muliro abantu ne balemwa olwomusindika n'emiti tegimutuusa eri muliro baagala mukanyuga wakati omusajja n'ayiiya ebikoba n'ayiiya olutengotengo n'akataasa Ibrahimu nga bagenda musibira kataasa n'akagira bw'ati ogwo mutege yaguyiiya ne ukanyuga Ibrahimu mu muliro Allah yamumirisa ettaka musajja mubi wakomeka oyo naga nti omutegedi naga nti owokusatu naga nti ali omusajja owokusatu ayitibwa Abdurrahman Munji ajja kujja nga nafadda naye agenda kutema ekiso agenda kuva mu mugongo akiteme paka wano wakati mutwe ali agamba nti nejjusa nabuuza byaki nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wammanga nabbi walina agamba nti haji nti boda yegenda okutta oyinza okuddamu okutambulira ebweru nogira oti boda naye nabbi yagamba Ali nti ali muta ayitibwa Abdurrahman Munji agenda mutema kiso era Ali yalindanga ekiso kye wafiila ku lunaku olwo falamma ja onaku tuuka omusajja n'amusoberera n'amutema ekiso abaali baguddewo abasiraamu ne balaba nga amiru bamutemye amutemya adduka ne bagoba omutemu
niba kuwato mutembo ye hey! Amiru wage no mujira wa dejiso nga chimule mede mukawompo niba mstula, niba mutuwala niba mujaka chitambala niba chimujamu, nga yenavula musai niba geza kogata wano niba sibe chuelo nga chamani ali nga amani nga muwede niba mtuza bati mutembo ye abana be nibajia baba katuka niba deto mutembo nga musi namu buzanti ya aduullah omulabe wa Allah ontemedeki nagande alhamdulillah neya meri Allah nkuteme nkute ero ogenda kufa ali eke kifo kye nkutemeseza nakiteeka mu butwe nako amakumi yaga nza kuteme na kuwata Qur'ani ndi mutwe ekyo kubiri kineya mewa Allah kitukiriza obonzi tanzita sina buzibu ali ali byasiri kirira kabla wa yugira watu wabamu msai mungi habana mkantata omute mweko na ganti mungambi la mburi le ya nyama nyage pako omute mweko ya ganti hey amanya gana kuyamba jinze Abdurrahmani mungi fatabasama ali ali naseka na ganti chue de na biyangamba gendo kunzita yeri nyeyo elu msaji agenda kubwa mwuriro na ina ali na agamba ntiwemba mfude mumutemese ekitala kye nyini kyantemeseza ate mutemewe nyini wantemye wala tajawaza la haddi temutema ne musukka ekigero namwe muteme mutuse wano kitukao mumuleke luvanyuma ali yadamira abana bo okusala nokuba na jihad fi sabilillah nokubera abamazima paka abasajja ebambuza nti ali obukulembeze bobo ofudde tubukwasani kubana bo nabagamba siwa gira banda bankubera bakulembeze babu silamu nayo bera baweredwa amana ne bajikiriza abana batahamale no bukulembeze bagena bumaso eyagenda okutema maawu ya kusubuhi ya mutayimi nganga maawu ya afuluma bwati nyumba ye buyagalla bwati ekiso ekitangala kyomwezi ne kiraga maawu ya nti waluwa galudde bwati maawu ya kyavadduka nadde mu nyumba ereyo ba mutema kabina nikagwa nimusajja munene bwati bamutema kakachi bamutema kabina nga yingira akabye ne bakatunga nga kayise ate Amr ibn Az yete yajja kusala kolo unakolwa diru tyajja kujira chi tyazukusa bandu kuswala ye bakone nayitawo abyamusanga kumachanti abange abakulembeze bakoze batya yina abiranga tajizi oluvanyuma ali ngamaze okuttibwa abasiraamu bali maziga maawiya eyimirire emimbali oba yatula ku mimbali ye naye nga mulwadde bamulezidde ku buliri naaga nti abange mwenna abenkulembera bali wansi wange bamuleeta akaaba mwenna musaale salatul ghaib eswale y'omuntu ataliiwo nga musaabira ali tikiki ate mukazi we namuga nti wange maawiya ali wabadde omulwanyisa eggulu bulina kulwanagane ali ate kati okaaba ntusabire ali nagandi mukazi gwe sirika tomanyi fiqihi na irimu abasiraamu gye bafiiridwa ali gyabadde nayo nabagandi mazima mbalayirira ali abadde ansinga ekitiibwa maaso ga Allah ali wabbeeyi maaso ga Allah naye nze kubadde kufuba nga ntegeera bwe nti naye nategeera bw'ati naye ali mumusaalire faamala almuslimun nalagira abasiraamu bonna bali wansiwe ne basaala esswala nga basaalira ali esswala ey'obutaliiwo eyo nno hatha insiraafu oba kwemba bwe bwenkanya abasajja bwe baalina baswahaba ekirala baswahaba tebattiŋŋanangako bokka na bokka wabula abaaleetanga ono afe be bano baani aguwadde omuliro ali bwe yafa abasiraamu baagambaga tekiwedde bidadi mu bibinja nigaga nti ali kafudde mutabani w'omukulu ayitibwa Hassan yalina okukulembera obusiraamu abasiraamu bonna ne bakuŋŋaana ne bagamba Hasani kulembera Hasani n'akwata ddamula Hasani bw'akwata ddamula n'atandika okukulembera abasiraamu nga ne maawu yeri akulembera Hasani n'afuna abantu bangi oluvannyuma nga yakakulemberako emyezi etaano ng'ensi yonna emukkirizaamu Hasani yagenda neyeggyako ebyambalo byogamba nti ono wakitiibwa prezi ngebayambalanga yagambalaga nini
yabyejjako n'abakumi n'abeegobako n'ayitira emmanju w'olubiri n'avuga ensolo nga yenna yeebisi toyinza mutegeera n'agivuga paka Siriya baba lyawo ng'akonkona maka ga Maawiya Amirweri nga Maawiya yeekanga omwana gwe baakalonda atuuse ng'amugamba nti Maawiya tewali bwetaavu kubeera nga nze ndi amiru mu'minin nga nawe oli amiru mu'minin nze mbadde nsazeewo nzikakkanye gw'oba otukulembera tube n'omukulembeze omu obusiraamu ffenna tubeere omuntu omu. Husayini yanyiiga n'ayomba ne Hasani ekiyakola n'abasiraamu bangi ne banyiiga Hasani n'abagamba nti yenna abadde wansi wange era nga mpuliriramu era ng'awulirira mutata wange Ali tukkiriziganyiza obukulembeze tubutadde tumukwasiza Maawiya ibn Abu Sufyan y'aba atukulembera mwenna mugende muwere Maawiya kati y'amiru wammwe. Summiya hadha al'aam ab'ebyafaayo gw'omwaka baagutuuma aamul jamaa omwaka okw'okwegatta. Ekigambo ekyo Hasan kye yakola nekituukirira butereevu ku hadithi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama banyumyanga bagamba twali muzikiti gwa Nabi ya Madina olunaku lumu Nabi nayingira gye tuli. Nabi bw'ayingira gye tuli kyava akwata omwana ayitibwa Hasani n'akwata ne Husaini n'aga nti Allahumma ay Allah hadhaini banabana babiri nze Allah mbaagala nnyo Allah nkusaba abaana bano baagale. Nabi n'agenda mu maaso n'agamba nammwe abasiraamu mwagale abaana bano bamala kyogera timalo baagala n'akyava akwata omukono gwa Hasani n'aga nti hadha Hasani ono Hasani Allah agenda kumuyisizaako ebibinja bibiri ebinene ebyabasiraamu webiriba byawukanye Allah agenda agatta abasiraamu abo ng'ayisa ku mukono gwa Hasani. Waita n'emyaka 23 oba 2 mugiijo 27 oluvannyuma yali emyaka 28 Hasani oluvannyuma lwa ebyo nabyonna byonna Hasani n'agatta abasiraamu wa fi'ila abasiraamu ne bataathara ku kigambo kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti kituufu Nabi yatugamba nti omwana agenda agatta abasiraamu era ffenna tugasse. Maawiya yali akoze obukulembeze bw'obusiraamu nga yaakakulembera emyaka 20. Ali bwe yafa Hasani n'amukwasa ddamula n'addamu n'atukulembera emyaka 20. Maawiya ye yateeka mu busiraamu kye bayita Sunduku Lbarid. Sunduku Lbarid kye bayita post office abaazirabako posta amabaluwa engeri gye gatambulamu ogatwala ku speedi teyakomaawo n'ateekawo amagye eyagasookera ddala ng'amagye gaakusasulira si byagamba bwe tugende mu jihaadi ne musituka n'ateekawo amagye nga rasmin gano magye ga busiraamu era gajja kusasulirwa n'ateekawo amagye ag'oku mazzi ani abitandikawo ng'abitandikawo munaddamu mu ngeri eyo nga sinaba kumaliriza kanjogereko ku bulungi bwa Maawiya. Abashiya n'abalina embeera enzibu basomesa nga bagamba nti webatuukaawo Ali yasomanga kutuba mu buwangaazi bwe ng'agambye Allahumma la'na al-Maawiya nga ne Maawiya agambye Allahumma la'na Aliyu wa Hasan wa Husayni wa Abbas emu ebiri mbitoo by'abashiya nti bano beekolimiranga era buli omu ng'akolimira munne eyo woba olabye ekyafaayo ekyo kiba kifu basahaba tebeekolimirangako wadde okwevuma bitegerekese wabula ekiriyo omusajja ono ng'akwasiza obukulembeze Maawiya teyali fwajifwaji. Maawiya siramuka ne kitaawe. Maawiya muzaala ayitibwa Abu Sufyan. Maama wa Maawiya ayitibwa ani? Hindu bintu Utuba. Maawiya yali mukoddomi wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lubu Maawiya ayingira mu nyumba ya Nabbi ng'atadde kalamu ku kutu. Nabbi n'abuuza Maawiya nti wange Maawiya kiki otadde ku kutu? N'agamba nti eno kalamu yange nagitegeka wano nga njala kuwandika bigambo bya Nabbi ne Allah subhanahu wataala. Nabbi n'amugamba Maawiya nkulonze ne Allah yabadde yakusiimye owandike nga ebigambo byange n'ebya Allah subhanahu. Era Maawiya yali muwandiisi wa buki. Ekirala Maawiya ng'amaze okukulembera emyaka gye 40 yalaba nga agonzi
ali myaka nsanvu nalagaba ku mubaana be ategeera administration kyava amagamaga nalaba omwana ayitibwa Yazid ibn Muawiya mutabani we namugandi Yazid gwe nnonze n'ayita sahaba ayitwa Abdullah ibn Zubayr namugandi Abdullah ibn Zubayr nze ndaba mwenna muwerere omwana wange gwe ndaba nti asobola obukulembeze ayitibwa Yazid ibn Muawiya namugamba sahaba wa nabi ayitibwani Zubayr ibn Abdullah ibn Zubayr Abdullah ibn Zubayr azali wa sahaba ayitibwa Zubayr ibn Awwam mukategele kari Abdullah ibn Zubayr yali muzukulu wa Abu Bakari namugamba nti lwacho tugamba okwerera omwana wo ngate gwe okyali mulamu naagamba nti nze nsazeewo mumuwerere namugamba nti gwe sooka ove ku bukulembeze tuwerere omwana wo oba terujja kumanya kumwenaani gwe tugenda okugondera nga mwena muli baamiiru paka Abdullah ibn Zubayr yabigaana Muawiya n'akuŋŋanya abantu mu muzikiti naagamba nti abange mwena muwerere omwana wange olw'okuba nti abantu baayagala nnyo Muawiya ne bawerera Yazid ibn Muawiya ng'amaze omuwerera Yazid Muawiya yakola ekiraamo nga tennaba kufa n'akiwa omwana we n'amugamba nti wange mwana wange Yazid nkusaba bino wammanga obiteeke mu nkola ekisooka idha aradta shay'a oba olina kye weebuuzaako yita abasunni oba obuuza ku bikwatagana eddiini abali ku nkola ya nabi Muhammad nabagani faina sidika kubanga amazima tegabeera bifuba kya muntu omu namugamba nti fa alaikum bishura nkulamira omwana wange ensonga zammwe mulina kuteesanga nteese naga nti abantu abangi we basonga mwana nge oba olaga ekirala njagala owe abantu be makka asharafahu ekitiibwa kyabwe olw'ensonga nze ne jjajjaawo naawe bakuzaala makka tolumbanga abantu be makka obalwanyisa namugamba nti era nkulamira tolumbanga abantu be madiina obalwanyisa wadde okubatabaala lwaki kibuga kya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ate nga be bantu abataasa nabbi namugamba nti mwana wange kisembayo abantu bawani Siriya abatuwadde obuddamu mwe tujja amagye bawenga ekitiibwa tubakakkanyanga n'okubalwanyisa ekyaddirira Muawiya ng'omwana taliiwo Muawiya ng'embeera emususeeko yayita abantu be n'abaga nti abange nakinyalo balaga bwe bajja waali nga mulwadde najja ekanzu namugamba nti ne kanzu nabbi yagimpa bwe mba nfudde nze Muawiya ndi myaka nsanvu essaawa yonna nfa nga mmaze okunnaaza ene kanzu buginteekanga ku mubiri kiki Allah amponye nayo ebonyeneza by'omukabbuli n'abagamba nti bine buviiri bwannabbi nabwo mbulina basajja balina obuviiri bwannabbi buno obuviiri akamu mukateeke mu maaso gange amaaso gonna mugateeka obuviiri ne mukamwa kange museeya akaviiri kiki nviiri za nabbi n'agamba ebisigadde nga mmaze okunnaaza munziike nga mujja kunziika wano oluvannyuma munsaabire khalli bainani wa baina arhamar rahimin ebisigadde mubirekere nze ne Allah subhanahu wa ta'ala yabalamula bitegerekese tewayitawo bbanga ddene ne Muawiya fa Muawiya yakola atya Muawiya bwe yafa dawula neekwatibwa mutabani we ayitibwa Yazid ibn ani abasiraamu abaali ewala ne bagamba nti Muawiya nga atujoozi bino abifudde byansikira gano awaati omwana w'obukulembeze nga ffe twali twagala ye yabatukulembera n'abeeri gye baali ne bagamba nti ajja tujooga ffe omwana tumugaanye ne kijja mu byafaayo ng'omwana oyo omwana gwe yali yakalonda yakwatibwa ebiseera ebisinga nga yashirabuna alhamru yanywa muki yatruku badu salaati esswala ezimu nga lazisaala ne bagamba nti yahtamu shahawat yagalanga nnyo ebinyumo abasiraamu abaali ewubule n'ebweya ne bagamba nti ffe twali twagala mwana oyo twali twagala kitaawe ne badduka ne bagenda ewa sahaba wa nabbi ayitibwa Zubayr Abdullah ibn Zubayr omwana wa Zubayr ibn Awwam muzzukulu waani muzzukulu wa Abu Bakari ne bagamba nti gwe oyina otukulembera ne balangirira omukulembeze namba bbiri wa emakka ne bagamba nti Zubayr Abdullah ibn Zubayr yabatukulembera Abdullah ibn Zubayr bwakulembera eri nga waliyani
yazidi ebyaddirira nga obukulembeze bwa yazidi na biki ebyaliwo tugenda kubiraba naye ngeri Abdullah ibn Zubayr tannabakwata ddamula mukategedda abantu bagamba nedda Husayni ng'akyali mulamu omuzzukulu wani omuzzukulu wani yabakwata ddamula Husayni n'agamba siyinza kukwata ddamula nga ndi Makka na Madina wabula nina okukwata eddamula nga ndi eri Kufa taata wange ali gye bamuziika abasiraamu bonna abansina bulwamu ne bawera ne bagamba nti Husayni y'alina okubeera omukulembeze waffe bitegerekese akatundu akabiri mu ennya tugenda kutandikira awo nga Husayni akutte eddamula kyekyaddirira era bamutta batya biki ebyaliwo era Husayni yafugira bbanga ki kyekyagwawo Abdullah ibn Zubayr yaliko akwate eddamula Allahumma aksim lana kama taqul salamu alaykum Allahu akbar Allah